nnyo nga bantu bano ndabye ate nga ndowooza nti kirina kye kiyinza okugatta. Omusajja oyo omusumba oyo gwe mulaba ali nnyo an inspirator. He has inspirational speeches. Musumba naye nze obusumba bwe ngenda okumaliza nga ndaba he inspires people. Going beyond the spiritual, n'atunulira the physical. Atunulira obusumba bw'ekiseera. So si kusumba muntu n'amuleka mu nnaku. Nina research gye nkola. I'm doing my PhD in theology. Tobanga naawe oyagala kusumba. Era ndi musumba kubanga bw'ogoberera ebintu byange. Era bya busumba. Manyi omuweereza omulungi abeera musumba. True. Kati that is my work. Okuweereza n'amazima n'obwenkanya. Naye PhD eyo gye nkola research yange eri ku social development, the theological impact to social development. Social development erimu nti abantu. My research etunuulira the line ey'abasumba basobola batya okukozesa theology okulaakulanya abantu. Kubanga ndaba abantu babeesiga nnyo. Y'omu ku bantu bentunuulidde mu research yange. And I'm moving on. Very soon nja kuba njogera kona. Yagobako bwe twali tukyali ku Bat Valley. Yes. Yagamba nti bw'oba tolina bank account. Yes. Bw'oba tolina passport. Yes. Badde mbasaba mumulekerawo okujja mu church yange. You see. And that's correct. Kakati, that is a person who inspires others. Kubanga NNC tosobola kubanga oyagala abantu beezimbe. Naye nga gwe byogera byonna temuliimu kizimba baki? Tulina enkuŋŋaana bbiri. Olumu tuliyita Independence Night, tuliyita Vision Night. Independence Night olina okwefuga gwe kennyini. Naye akugamba bw'ojja mu Independence Night yene ey'omwaka guno, ey'omwaka oguwedde wali otya, olinawo weefugidde nti kati kino nze ndi kyo akagaali kange bwe manja kagenda sikyayimiriza kagaali ka mulala. Vision Night tulina ekitabo bakiyita Vision Book. Buli mwaka iyo Vision Night ebeerawo ku 31st. Ojja n'ebiruubirirwa bye eby'omwaka n'obiwandiika n'omanya nti kino kinagenda otuuka mu October nga nkimaze, kino nagenda otuuka mu Gwomukaaga nga nkimaze. Yatusomesa engeri gy'olina ogiwandiikamu nti kati eggaali nogigula mu January paka March nogula eggaali. Febu paka gundi n'okulima ebirime byange, gundi paka bwati n'okukola bino. Kati ojja buli kiggwa ng'otiikinga. Ate bw'oba on'olima bikajjo bya mwaka mulamba. Bw'oba on'alima bikajjo bya mwaka mulala birimu okukola nti n'okukola ki? N'obala nti nabyo bino sente zinaavaamu zijja kukola ki? Tulandaze na tugenze ku musumba kubanga nze ku lwange bwe ntunula okuyigiriza abantu it takes time. Bw'onookola research asingako bajja kulaga nti ntutte emyaka egiwerera ddala ne10 nga nsomesa abantu ku kintu kino. Sifunye mukisa kukisomesa ku salt. Pozi kano ke kaseera kennina ne programu entono ze bampiseeko. Naye waliwo TV endala ezimpise nga basically njogerako ebyo byennyini n'okuwandiika visions n'okuwandiika biki by'osuubira na buli kimu kye kyakulema, lwaki kyakulema, engeri gy'oyinza okwongera amaanyi mu business. Motivation speaker. So ebyo tubikoze. Kati bwe ndaba omulala abikola, I want to stand with him or her. Good. Ensonga lwaki tuli wano. Engeri tulandazemu programu eyasembayo olw'omukaaga oluwedde twasembayo nga waliwo emiggo egiri pending. Emiggo egiri pending. Gya musomesa eyakubwa akafaananyi ku blackboard ng'ali n'omwana omuwala, omwana ne bamuteekako amannya n'omusomesa ne bamuteekako amannya. Twasembayo awo nga muli ku parade oba yali parade oba bayitidde ani yakubye akafaananyi. Kati ekidde kivuze tugenda ku parade. Jjukira olunaku lwaleero lulina evening dance, abaana bonna bagenda kukuŋŋaana n'abasomesa, then tumale pate yaffe abaana bazine, endongo yabeerangamu masomero. Naye kati bwe bamala okukuba ekidde early morning tusooka mu class naye ne bakuba ekidde tugende ku parade. Kati abasomesa bayitayo balabe abaana abasigaddeyo. Sigadde mu dormitory. Dokita Mukwaya, si Dokita Mwami Mukwaya, omusomesa, yali mu ku bavubuka abato
abaali bakava mu university omuntu atwamuwandiiseeko ntuzi omuwala oba yali ayitibwa Saara sijjukira bulungi erinnya lye manya gabawala ngaerabira mangu surprisingly omusomesa yayingira mu eyo room okucekinga olwo tuli mu senior 3 agenda okutuukayo ngaerinnya lye bawandiiseko nze yakubye ekifaananyi nafulumye edda ngenze ku parade tomanyi na biwandiiko biriko sirina kyemmanyi kati omusomesa Jemisinde ku parade ng'obusungu bwaliko buyitirivu n'alyoka abuuza senior 3 ani yakubye ekifaananyi nze nali best student mu art era ne mu senior 4 nze nasinga Mwami Nyanzo omulaba minisita eyaliko minisita mu gavumenti ow'ebusujju ye yali omusomesa wange owa art mu olevo ne mukyala baali bamuyita Namyalo baali babiri naye Mwami Nyanzo oyo y'omu ku baatusomesa so I was the best student that time era abantu bonna baali bakimanyi nti bwe bibeera ebifaananyi ebikubibwa bwe bityo nze ndi number 1 fortunately ne kuolwo era nze nali nkikubye era ng'abantu bamanyi ekifaananyi kirungi unfortunately ntwatwawandiikako amanya ticha bwa Jemisinde abuuza ani yakubye ebifaananyi ku lubaawo nali sinabona kwogera abaana bagamba kyeyune come here well small boy nga ninnya amadaala nga ngenda waggulu ng'agamba head teacher naye yaliko ku parade ndowooza head teacher yali mwami Kazibwe mwami Kawere ng'avuddewo nga waliwo mwami Kazibwe that time agamba ono yakubye ekifaananyi era n'awandikako n'amannya ndowooza yakozesezza bubi obumanyi bwe ne mbagamba bannange nze sinawandikako mannya bwe nayinsisitinga ndowooza omusomesa n'akiraba nga sinawandiika mannya n'agamba ani yagawandiise banoonya ne banoonya jjukira kati gufuuse musango tewali ayagala kukyogera n'oli yakiwandiikako mu ngeri erifaananyi lwali lulenzi luwanvu nga lukuzeemu nga lutandise okulowooza ebyo ebyabalenzi abakulakulamu bwe bafaanana ndowooza yali alina interest muwala ate ng'alabanga n'omusomesa naye akola ki alina oba si ekyo ndowooza yakikola just jokingly. Eventually erinnya lya Ntwatwa lyavaayo era okukakkana nga n'Entwatwa akkiriza yabiwandiiseeko naye nga kyalwana ffe tetunnakimanya nze simanyi kibi kye baawandiiseeko nga nze ndowooza nti twawandiisa ebigambo birungi tukubye essaako yaffe Rainbow saako nkubye bano bazina bali bazina kumba yazeeko omuwala n'omulenzi n'abawandiikako amanya g'abasomesa ne student tugenda okutuzaayo mu ruumu gyempakana nga kituufu ekifaananyi kye nakubye kyekiriko amanyi ne batuzza ku parade zaatulya baatukuba emiggo kati nze eyawandikako ekifaananyi yateekako ekifaananyi innocently oli okuwandikako amanya nga nze nkubye ekifaananyi twafuuka partnership. It was a partnership nze amanyi ati nkube y'oli amanyi ebyokuwandikako akola eki awandikeko amanya kyekimu ku bibonerezo ndowooza ebinene bye nafuna mu ssomero ebyo ekirala kyenzijukira era art oyo yankubyako emiggo omusomesa simanyi lwaki makisi zange eza art entuufu teyaziteekako ne bateekako max nga ngudde art that was still senior 3 senior 2 ng'olusunayingira senior 3 nga mwami Kawere yakyaliwo waliwo system nga buli pepa yonna gy'ogwa bakuba embooko nnya ekyo kyatuwaliriza nga buli student okukola ennyo n'amaanyi okulaba nga papers ogwe pepa nnya ofuna embooko zo16 nga bazikukuba ate mwami Kawere yali very serious mujjukirako lumu story nga tuli mu senior 1 asomesa geography n'asomesa ku bano ba astronomer abagenda waggulu naga nti abasajja abo bagenda waggulu naye olw'okubanga bali mu bbanga eyo tebalina mazzi babeera n'ebyuma ku mugongo kakati wano agira n'afuka amazzi ne gagenda mu payipu ne geetolola ne getuuka eno ne geefumba namala okwefumba ne gakomawo wano kanekibeera ku mumwa n'emiisa never forget nga kasole mwami Kawere yawandiika obutabo buno Kawere muwulira yes yawandika obutabo
naye kwegamba nga akanyumya ka story ng'olabira ddala nti gamba nemuva mu class nga twali mu senior 1 naye nga nga lesson mugifunye. Yes. So that was a good culture. Ng'omwana alina okwerwanako obutagwa pepa kubanga ebyomuzadde nti yanakuba waka ebyo byali bya muzadde naye yo ng'essomero nga embooko z'omaze ozikola ki ozifuna. So it wasn't easy naye fortunately twasobola. Nakubulirako nti ezo zonna zonna clubs nyingi nazirimu mu ssomero ebyo. So kyanyamba nnyo okweyongera amaanyi okweyongera okuba obuvunaanyizibwa. Nali golokipa okuviira ddala mu primary. So ne sports naye ne tumubeeramu. Eventually ne tufuna olutalo olwali olw'amaanyi mu 79 olwajjakawo Amin. Mami Kyenda nga tetunagenda mu lutalo olwo. Yes. Compare your education life and today's education. Ogambye waliwo nti buli lesson gy'ogwa embooko nnya. Omwana wa leero akyakubwako embeera eyo oba akyabonerezebwa ddala? Ndowooza kati omwana wa leero aliwo ku lwa Katonda okujjako ng'alina omuzadde ali serious. Nze abaana bange ku masomero mbulira abasomesa mbagamba discipline my daughter oba my son. Mbabuulira as long as your parents nti omwana owange bw'asobya temweraliikira. Jjukira nze mbadde mukulu mu district ate amasomero bonna abakulu b'amasomero nze mukama waabwe mu ngeri omu oba endala. Kakati omwana owange banaamukwatako batya nga nze ng'omuzadde simaze kumuwa lukusa butereevu? Bajja mutya? Mwana wa chairman omala gamukuba, mwana wa chairman omufaako nga bw'akola eddalu. So nze nagenda nga nembulira abasomesa naye omwana wa leero aliwo ku bwa Katonda. Kuba abazadde beerabidde nti obuvunaanyizibwa bwonna twabukwasa baki? Basomesa. Okutafaanana edda abaana basomeranga waka. Olwaliro bangi basomera awaka nga bava waka ogenda ku ssomero naye ate abaana bangi bali mu biki? Mu bisulo. Weesanga nti omuzadde talina na time kumanya kigenda maaso ku mwana we. Amulabira waka, omwana n'akola empisa ng'ali awaka kuba amanyi aliwo emyezi 2 oba 1. Era abamu kati bye bizibu bye bafunye. Abaana bali ku ssomero tebagambwako, bw'aba n'amukwatako maama ajja kujja ayombe, mwana owange omanyi bw'asula, omanyi bw'afaanana, ku nkomerero ya byonna ekivaamu kyeki. Omwana bw'akomawo wano yeerungiya naye bw'adda ku ssomero afuuka kiwagi. Ffe we twasomera ng'olabira ddala abasomesa abafaayo. Tulina abasomesa abajjanga nga ba student teachers nga batya okuba abaana naye at the end of the day nga bakuloopewa head teacher nga head teacher yennyini yenyigiramu okudisciplininga abaana. Nzijukira nga tulina parades nga ku parade okwo buli discipline yonna nga ne head prefect alina obuyinza obugalamiza oba obukufukamiza. Essomero eryo lyenjogerako erya Mutyana liriko obuyinja bungi bwandibadde nga gravel bw'omulaba naye amayinja ago agabeeramu. Twalina omukulu yali head boy waffe kati Reverend ndaba Reverend Kawere. Oli yali Kawere nga ye head teacher naye twalina ne Kawere ono nga mwana student. Sirowooza nti yali alinako kyamumanyi kubanga abaana be abakawere nasoma nabo mu class. Abamu bakyaliwo, ndowooza bangi bakyaliwo. Kawere ono yali head boy nga asobola okudisciplininga n'omusomesa n'asanga nga mufukamidde awo ku buyinja obwo. Mwe mukola ki wano? Kawere atuwadde gundi. Kawere atugambye tufukamire nga mwaludde eyeza mu class oba mubadde muzannya nga discipline weeri. Head boy kikati asobola okudisciplininga abaana kutuuka ku level eyo. Naffe twamuyimbanga akayimba. Kawere yalina entumbwe nga y'amaanyi nnyo nga ate ayambala jjukira twambala mpala ennyimbi nga naffe tuyimba Kawere Kawere alina obwana mu ntumbwe alina obwana mu ntumbwe alina obwana mu ntumbwe Kawere. Reverend sibyaliko kati naye kati Reverend era muwe ekitiibwa naye Kawere yali very dynamic head boy. So discipline yavanga ku class mu classroom neyingira ku compound neyingira mu office ya head teacher neyingira mu laboratory
neyingira mu examination room. Omukisa gwe twalina mu biseera ebyo nti ffe tetwawulirako kubba bigezo. Mbiwulidde nfuuse mukulembeze wano nga mpulira nentuuka wano era nali mukambwe nnyo nga chairman wa district. Ne mbagamba anabba ebigezo omukulu w'essomero tujja kumugoba. Oba si ekyo ajja kutulaga lwaki bamugamba nti yabibbi. Era nafuna ekizibu kinene bwe nafuuka chairman olwo nabibategeeza mu maaso eyo nti taata wange omu ku bantu abalowoozebwa nti yabba ebigezo. Ekyo si taata owange ddala owange yawummula dda naye bataata bo nga bwe babeera sijja kumwogera linnya kuba ate naye yawummula kati. Naye namugamba nti taata obanga sitoliimu nataddewo akakiiko akabuuliriza bw'onooba toliimu it will exonerate you. Naye bw'oba mwoli ekyomukisa omulungi bagenda okunoonyereza nga no teyabibba wabula ndooza waliwo obutakaanya ku bintu ebirala. Oluvannyuma rizabusi zaabwe zaakomawo naye ezitaakomawo twabawummuza. So disipulini ya leero erimu ebituli. Tokuba mwana naye ate mu disciplining. Waliwo age, waliwo emyaka ng'omwana bw'otoomukube tajja kuwulira. Kati ekizibu kiri kimu omukubi otya. Kikyokka naffe baatukuba naye tuli balamu. Naye ate waliwo bannaffe abakwata abaana ne babakuba n'olabira ddala nti kati ate ekigendererwa kivuddewo. Avudde mu kukuba omwana okumudisipulininga ate kaakati alinganga anoonya omuntu okufa obufi. Awo we wali enjawulo. Ndowooza awo weetaaga okukkaanya. Okubonereza omwana si kyekibi. Ekibi kwe kuva ku kubonereza. Ku mulamwa gw'okubonereza ate n'ofuuka n'otandika okufuuka omutemu wakati mu kintu ky'obadde otaasa. Nze ndowooza discipline ekyetaagisa mu maki masomero. 1 abaana babeera bato. Number 2 abamu naturally babeera balalu beetaaga okuteeminga. Number 3 abamu babeera weak nga beetaaga okugolokosa obwongo. Kyekitegeeza kumukuba ku mutwe naye kino kimujjukiza nze kasita bankuba olwa art nkubulidde I was the best student at senior 4. Mulabi wa SO TV katumulemu ingini Kyeyune bwe tunaakomawo Abaganda nazi kuno bagereesanga nti suula omuggo n'omwana. Embeera nsonga onjaga kunyikiza awo nina ensonga kyenjagala nti kati abazadde bali waka n'abaana baabwe bamaze nabo ndowooza kyekiseera ekyasinza okubeera ekinene abo abatabeera nabo abazadde kye bamazeeko n'abaana baabwe si butabeera nabo buli lunaku. Covid ono atuyambye alina ekintu bantu bamwevumye nalina ebintu bingi byakoze ki byaleese nti oyinza okubeera nga omwana wasomera mudde naye nga naawe okera ku makya n'ogenda okukola n'okomawo kawungeezi ng'okooye naye kati wabaddewo bondage nti omuzadde takola n'omwana tagenda ku ssomero. Kitegeeza ki nti omwana abadde monitored 24/7. Correct. Ekiseera abaana kati tunakomawo njagala tutanye ensonga y'abaana abo kati tujja kutuvuddeko ewo naye tukyali mu Ian Kyeyune student. Twagala tulabe Ian Kyeyune ow'emyaka giri egy'ensanvu ne Ian Kyeyune kati omwana wa Ian Kyeyune. Laba SO TV katumulemu program for God and my country tuyiga tutwala omunnyo ensonga kitulandazzeemu awo katukomewo. Soul Television Femunyo Webale kumira maaso gambe ku timbe gagadde program for God and my country nine Ian Kyeyune engineer akomawo LC5 Wakiso Mulinde engineer omwana embeera y'ensi kati nga bw'ogyabwe etambula it's very hard okusanga omuntu eyasoma mu gyensanvu ng'alina fracas gyayingiddemu naye ate bano bakyenda be bali we bali b'osanze bamisusinze offices embezzlements talina value tali sounding akugamba tavaluinga kintu kyakoze ki okwesanga nti olabe embeera gyavuddemu eno emabega ebibuuzo entambula gyatambuddemu yali untouchable kati kitegeeza ne waali takola ki bw'okompayalinga ebintu ebyo kati ogenda kudda mu bwakyamaani abantu bogenda okukola nabo bonna tebajja kubeera ki tebagenda kubeera ba myaka gyo bakansala ogenda kufuna abato ogenda kufuna abavubuka abazze amanyi n'embeera ennaku zo gye njogeramu abeesimbawo bamanyi ensonga lwaki beesimbyewo naye abalonzi tebamanyi lwaki balonda kisinziira wakisondooza bana no kubanga
oyinza okubuuza omuntu abantu nga 2-3 banagenda ngaonoonya akalulu obabuuza chairman wa district akola ki bajja kukubulira kuba bwolaba omuntu asaba MP okumukolera oluguudo nasaba MP omuyolera kasasiro oyo aba amanyi lwaki alonze member of parliament naye nabo bavunanyizibwa abamubeewa tugende ku nsonga byabwe nze ndowooza olwaleero ekizibu ekisooka kye bayita spoon feeding omwana buli kimu kyonna kumpi bakimuweera ku source oli yantiyise kajiiko oli yagiyita silver plate nti okuviira ddala awaka omwana alina omukozi ayoza engoye ze omwana ali mu siniya era bakyamwoleza juzi waliwo omuwala omukyala atuyambako emirimu awaka naye yeewuunya awaka wange n'agamba nti nze nali manyi nti nno nina okwoza engoye z'abaana bonna awaka nze abaana baye bakulu naye nti nze nali manyi nti abaana bonna abawaka nze ninabayita ba anko naye akaana kange akasembayo obuto kali mu siniya 2 yagenda okulaba akajyayo engoye zaako kazoozi owa siniya 4 najjayo ezize owa university fasiya najjayo ezize omuwala amaze university najjayo ezize ne mugamba no that is not your role bano abaana balina obusobozi obweyoleza engoye zaabwe abaana abamu babasenera n'amazzi ag'okunaaba yes omukozi ne bamutuma omwana n'akula ng'alowooza ti buli kimu kyonna balina kimukolera ekyo nno kyejo nambe abaana abamu babaalira n'obuliri n'amasuuka ne bagabagolerera gundi golerera munne suuka ze otomalaba nti gwasoma ali mu kusoma gabagololera wa siniya yes etteeka ewange ligamba breakfast mugolokoke atagenda kuma sigiri atagenda kukola ki lwaki tosobola kuteekako gas oba kuuka amasanyalaze n'ofumba breakfast yo lwaki olinda omukozi okugikufumbira wali okuteekako pakoleeta akuuma n'oteekako naye n'obwo bwonna obuntu obutonotono bwe butyo mbu batudde awaka abaana balinda omukozi oba omuweereza wawaka saga nnyo bayita bakozi because they are part of the family. I call them house managers. Nange bwentyo simanyi oba kikopa wange wakisoma nakifuna wange. Okay. Let me tell you abaana eyo yonna spoon feeding kyekisooka okonona abaana baffe ne balooza buli kimu bakibakolera bwe bagenda ku ssomero amasomero agamu nago gafuuse ekyo. Yes. Ffe twalinanga libraries okuvira ddala mu secondary senior 1 nga mugenda mu library nga ne time ya library weeri ne mugenda ne musoma ebitabo n'omusomesa n'alaba oba musoma singa ekyo saayina discipline eyo nkulayirira olwaliro tewandindabye nga nfaanana kino oba oliawo Katonda yandintuusizaawo naye lwandibadde lugendo luwanvu kubanga ffe we twasomera HSC abasomesa bonna badduka mu ssomero olw'olutalo niffe abaana ne tusigala nga twesomesa nga nze nsomesa Kabunga asomesa ne Kasirye nga asomesa Kabunga kati ali mu Revenue Authority Kazibwe vete Kasirye is a vet doctor Ian kyeyina omutegeera is an engineer. So naye twasomesa baana bannaffe lwaki twalina discipline okuvira ddala mu senior 1 nga tusoma ebitabo nga twesomesa in other words nga tumanyi okwekwatiramu olwaleero omusomesa asomesa buli kimu n'awa homework okuvira ddala mu nursery okimanyi nti abaana babawa si revising these books bye mwakoze naye okuwa ffe twasomanga neweewa question ti musomesa asobola okuleeta ekibuuzo kino naye kati abaana baffe tebakyayagala bawa question no abaana tebakyewa wabula abasomesa be babawa abaana bali spoon fed so much ti buli kintu kyonna bw'obanga tokikoze bwotyo omwana alinda kyokoze olwaleero tulina abaana nga bw'agenda mu class omusomesa n'abeera nga tamusonzeeko omwana tawanika mukono amala musongako ffe mu class emikono gyabanga mingi ne tuwanika kulwana najo owanika oyagala kusitukamu nga answer gwomanyi gwogirina. Yes, nzijukira mu primary nga musomesa olutuuka very early in the morning quiz era kye nali ntandise wane Wakiso nembagamba sikyayagala mwana n'omukukeera ku makya kugamba nti ate bino biri musooka abaana bonona mu brain obulungo bwawe mu busitule
beerawo ng'obuuze 2 times 1 2 3 times 3 4 nze sirina calculator ku table yange. I don't need it. Omuwendo gwonna gw'oleeta ngugatta nga gwakuba calculator tonnamala. Era wano basitaafu bange bakimanyi. Ekintusiza ku nsonga eyo n'ogisimbako essira. Yes. Musumba ebiseera ebyo abadde n'enjiri ebadde etambula nga abadde kuba ku misingi nga twogera ku iPad. Omwana wa P1 Nasale ayina iPad, ayina essimu yasobola okujja ne password, yakibulira nako naga nti omwana wa Nasale emyaka 6 najja ne password mu ssimu yo, nobeera musanyufu nnyo nti omwana ali bright nyadda password mu ssimu yange, naye nga tomanyi bwongo bwe kiki obutaddeko okulowooza that thing. It's very dangerous. Okimanyi nti spelling, omwana okumugamba spell the word spring ayinza okulwana n'ekigambo spring, because ye oluteekamu SP nga kireeta watuukira ku R nga erase option sprite, spring, spray nga ye alondako kyakola ki ekigambo characteristics nga kati kikyansumbuwa. Correct, n'okukyogera mpulira kikalula characteristics. Now nekikeni okubyawula kitegeeza ki some of these spoon feeding ziviiriddemu abaana baffe at the end of the day n'ebintu ebirala obikola kyekimu okubeera lofu. Abakozesa tulina obuzibu wano nti osanga nga olina engineer, olina stenographer, gundi wa typist, naye nga buli kintu kyonna bw'aba tatypinze ebintu nga spellings zenkyamu ojja you know computer is confusing. If you write something, computer ereta options nga nnya, definitely kasi ezireeta nga ya option gyereese omwana agiteekamu, naye nga teye yakoze ensobi mu letters zasoose okuteekamu olwokuba wali ki highlighting nga si kituufu, bw'anyiga wali nga kimuwa ekituufu kyandigenze, because he has used the wrong letter immediately ekigambo akireeta nga bwe kiri nakireeta ate mu sentence ekitagwana. Yes, okakana olina kukyusa. Bw'oba oba omukozi buli step gy'agendako olina okunnyonnyola. Ffe twerowoolezanga ne tugenda mu library ne tusoma ebintu bino, abasomesa ne batuyimirirako, musomesa n'agamba kiddemu. This is not correct. Abatazzeemu bulungi ffe engalo zino nzijukira nga tuli mu primary, abasomesa nga batukuba wano ne fuuti. It was painful. Naye nga takuba kumenya ngalo, naye akuba kugamba nti please write properly. Nzijukira nalina akatabo ka Nairo English course book. Yes. Twasomangamu naye nojja mu class nagamba nti today you read page this and this and this, can you please tell the story on those books? Olwaleero buli kintu kyonna omusomesa ayagala akiwa omwana, bw'amala mbu ate abamu bababbire n'ebibuuzo. Kakati awo society kijoosuubira omwana ng'ayise mu system nga buli kintu kyonna kiri simplified, ate gwe oyagala omutwala mu system eya great thinkers. Olwaleero kati nina okulowooza bannawakisobe nakolera emyaka gino gyonna nkoze ntya okubajjukiza nti disitulikiti yaffe yadde emabega, kati njagala ekole ki ekomewo. Mikwano mumpa akalulu kammwe, temujja kuwulira bubi, temujja kufiirwa, actually mugenda kuddamu mutitimuke nga bwe mwali mukoze eki. Nina okutuula wansi n'endowooza, I must be a great thinker for this district. Kakati gwe onooba otya great thinker nga bintu byonna wabifuniranga ku sowaani, you know totally nothing. Buli kintu kyonna kyonna bwe baba tebakikubuulidde tokimanyi. Engineer tugende 7-9. That is the story gye ndowooza nti tulina okukyusa. Let's reduce the spoon feeding. Abaana batandika okulowooza. Obwongo to waking up in the morning. Ffe bamama baffe batuyamba yagamba nti 2 omulundi gumu 2, 2 emirundi 2, 4, 2 emirundi 3, 6, 6 emirundi 3. Nokera ku machano otambuzako n'ebigere ku buyinja. At the end of the day njagala okutegeeza there is a difference. Nenze ndowooza ne bana abaana b'omulembe guno basobola even to be superstars. Kubanga kati buli kintu kyonna weekiri. Twetaaga kubalaga bulazi nti beetaaga okukozesa obuki obwongo, so si kubakola spoon feeding. 79 olutalo olutandika tutandise okusoma first term, enjala yagwa, emmere neebula,
ndowooza engeri gye lwatandikira sayidi y'embalala eyo wansi eyo nga lujja ffe twali baana bato that time. Mbalala eyo emaze ebbanga nga yefiidinga ebitundu ebisinga baali balimi nnyo. Well, baali balimi naye beeyongeddeko kati. Omulundi guli ebifo bino Bulemeezi, Singo yewavanga emmere okusinziira bwe nzijukira. Ne Butambala baali bakyalima ne Busiro naye nga Busiro bano bakomplaininga nti ettaka lyabwe si ddungi nnyo naye naddala ab'Essingo abo baavangamu nnyo emmere okusinziira bwe nzijukira. Now olutalo olwo kye nalaba kye nzijukira eky'amaanyi bwe buwunga bwa kyenvu the yellow portion. Nga student nga omulenzi twali tetubulabangako. Ndowooza waliwo oba World Food Program ne baleeta obuwunga obwo naye bwatuwoomera ffe nga tubulyanga mukyere ng'abaana bato. Yellow portion yava mu kasooli ono owa yellow. Of course naye ffe mu myaka egyo ng'obulyanga mukyere it was the first time okubufuna okubulabako babuleetanga obuyambi bw'emmere mu kiseera eky'olutalo. Era nzijukira period eyo teyali nnyangu nnyo gye tuli ffe twali tuva wa jjajja Miriyeri kati yeebaka awummule mirembe naye nzijukira period emmere we yabulira ne tutandika okuwanula amapaapaali amato ne tugatemaatema okugajjamu amasanda ne tugaanika akawungeezi ne mulisala ne mulirya nga mumeketa limeketi. That was not easy. Over the weekend ne tutambuza ebigere okuva Emityana mu town okugenda ku Lake Wamala tusobole okufunayo obwennyanja ate Lake Wamala nga tevaamu byennyanja binene nga bubeera butonotono. Ndowooza baabuyitanga Makanga Sobola. Obwennyanja obwo nzijukira nga abasajja baabuleetanga nnyo awaka nga tuli mu holiday ng'abantu b'okukyalo babuyitanga Makanga Sobola ng'oli awulula obuwerako naye nga kirabika mu nnyanja ebyo byennyanja ebyavangayo sayizi yaabyo zenkejje. No. Kati olwaliro bwe bayita obwennyanja obuto sayizi enneneko eringa ekibatu kino ndowooza nti ye yali sayizi eyo naye twatambulanga okugenda ku nnyanja n'okudda nga tuli abalenzi basatu nze Muyanja we yafiira mu lutalo ne Mulindwa simanyi gyali kati maze ebbanga ddene simanyi oba akyaliyo naye Mulindwa yali mulenzi gwe twafuna. Amaka gaffe agataata galingamu abantu bangi be yayanirizanga. Surprisingly naffe nga tuli baana bato naffe twayaniriza ne tuyita oyo omwami omulenzi oyo Mulindwa najja n'atwegattako n'asula awaka ewaffe n'akulirawo nga ffe abaana ffe tumuleese wa jjajja n'amu accepting nga ne taata waffe talina kyamanyi naye bwe yajja otukyalira n'amusangawo netumugamba ono muganda waffe yeddira nnyonyi n'olwekyo twamufuna ne tubeera naye twalina mikwano gyaffe emirala Ssenyonjo Ntege bangi be twalinga nabo naye that period teyali nnyangu in life era bwe nzijukira nga waliwo gundi buno bumusa obufaanana nga sukali ndizo kisubi naye nga tubuwaatako ne babwanikako amasanda ne gakendeera then ne tufumba oluusi nga tulinawo obujanjalo oba waliwo doodo ne muteekako. Olwaliro ndaba abaana nga bwe wabeerawo embeera entono ekyuse nga amatooke tegaliiwo dadi amatooke tegaliiwo ne mbagamba emmere yonna eriwo gye muba mulimu I break off sikyateeka nti lunaku tulina kulya matooke naye ng'olaba we went through that period olutalo terwali lwangu kataba tutte that was complicated. Ekiseera kituuka ndowooza towards mwezi gwokuna olutalo olusemberedde ddala abajaasi ba Amini bali paraded Emityana mu town nga tulina kudduka tuddeyo ewa taata okomawo Masuuliita jjukira twali Mityana tuyingira baasi nze ne brother wange tutuula omusajja gye yava n'agamba nti baasi gye tuyingiddemu mulimu abasajja abayeekera. Jjukira Amini kati yalwanyisa abantu bano tuli baana bato tutudde mu buyunifoomu bwaffe n'obusaati bwaffe obweru ne kaki amagye ne gajja nga gazze kunona bayeekera. Twakimanya luvannyuma nti kituufu eyali avuga baasi ne kondakita n'abantu abatonotono baali bayeekera naye ate bwe baali batweva kiweetinga ne basimba line
okukuba baasi yonna amasasi nga tannaduumira ffe twagwa wansi ne tugalamira wansi w'emitto egya baasi nejjukira baali basimbye ku saidi yaffe era nga n'okugalamira amasasi gayitamu muki mu baasi nefiya nga n'okaaba okuli mu baasi nga buli muti yenna amanyi bagenda kututta nga bamaze n'okukokinga emundu balinda gundi jipu neeva eri neyimirira ndowooza yali komanda waabwe omukulu n'avaamu n'ayingira mu baasi ne basikayo driver ne conductor ndowooza nga bamaze okufunira ddala amawulire amatuufu. That's how we survive. Twadduka mu baasi kakana nga tufunye emmotoka endala netuleeta netukomyawo emasuuliita wano. That was survival ku kaguwa bwe kati, emu ku survival gye nali mpiseemu gye nalaba. Eventually twakomawo ne tumala senior 4. Along senior 4 waakuba akalulu naye ffe twali tetunaweza myaka gikuba kalulu. Yes, twali tetunafuna myaka gikuba kalulu. Naye ne bajja nga banoonya abaana abagezi babayambeko. Okimanyi bulungi mbadde nkubuulira gye mpitidde mu by'okusoma kwange ne nnondebwa ngende ndabirira akalulu. Katuumulemu ndowooza mulaba ebyobufuzi omuntu gy'abijja mwaka gwa 8 oba yali polling agent oba polling assistant oba polling supervisor tugenda kimanya. Program for God and my country, Simon Peter Watch ne Ian Chene. Katukomewo. Soul Television, Femunyo. You can protect yourself and help prevent spreading the coronavirus to others if you wash your hands regularly for 20 seconds with soap and water. Cover your nose and mouth with a disposable tissue or flexed elbow when you cough or sneeze. Avoid close contact with people who are unwell. Keep at least 5 feet away. Stay home and self-isolate from others in the household if you feel unwell. Disinfect touched objects and areas like doors and phones. Don't touch your eyes, nose or mouth if your hands are not clean. Pray as you follow medical advice. No matter where you come from, you got to understand the anointing. It just hits you to the nerves. Even though I hurt, see I smile. Music makes us connected. Alors que j'étais pécheur. Connected with Sheila Dia. Coming soon on Soul Television. That never. Soul Television, Femunyo. Kubira masoko ku luzimbe gagadde. Tulina eddakiika 10 zokka programu ogimaliriza. Inginia wagenda ngani ku byokulonda okwo kw'ekinaana mbwe bamukubabba Museveni akalulu. Kati akalulu nga tekannabeerawo Obote ajja okuba campaign olwo nze banno batandika they have already identified me ng'omu ku balenzi abagezi. Jjukira ebiseera ebyo ndowooza bamukulu Muwanga be bafuga, President Museveni be bafuga, kati akalulu katandise. Nze ndowooza bayita mu basomesa baffe okulonda abaana abagezi babayambeko. Olunaku olwo waliwo ndowooza bagiyita Presidential Guest House eri Mityana ey'Emityana. Nze omu ku baana abato be balonda abalenzi okubeera okumpi n'abakulembeze. Gundi bweggwa Raale banyingiza mu nju ngenda kufukirira eyaliko pulezidenti w'eggwanga lino. Nyingira ngende mufukirire nze simumanyi naye namulaba nga ayambadde kawunda nga tasibye mapeesa nga ya short sleeve zijjukira nga ya grey n'ayogera naye yali tasaba kaluluke nga president nze yali asabira bamugwisaawo abantu bwe batyo. Kati bwe tuyingira muli munda kwe first time okumanya nti ba president si bangu nnyo. President gw'osuubira nti yayingira mu nju ali ekyemisana teyatuula mu nju, yafuluma yatuula ku lubalaza. Ye first time n'ateekawo bw'atyo engalo. First time yange okulaba paamuzi z'omuntu nga ziri as black. Nze nali simanyi nti omuntu wabeerayo alina paamu eza black.
nafukirira Obote mu ngalo agenda okulya. My first time political entry into the presidency. Nga tata wange tebamanyi jjajja wange, bo baanoonya akaana akagezi ku ssomero. Nga nange bwe nakwatako kalidinaali omugenzi Nsuuga mu ngalo. You are very lucky. So that was my first time okuyingira mu political arena. Kati bwe tumala ebyo nga akalulu katuuse, still era ne bannona, olwo Mugwisa in particular yannona. Ate nnona nga tamanyi nti ndi mwana wa muganda we, mukwano gwe baasoma naye mu ssomero lyeriki. Mugwisa ki gwe twogerako wano? Samwiri? Yes, Samwiri Mugwisa. Ye ayagala baana bagezi be baali balonda. Abantu abo baalina ebintu ebyo, byegomba engeri gye baanoonyangamu abantu abagezi ne babateeka mu layima. Kubanga ffe tetwalina akakwate, saali family member, saali ki, naye baanoonyanga baana bagezi. Kati mu kalulu kennyini olunaku lw'akalulu lwe nasooka okutuulako mu mmotoka ya gavumenti nga executive. Kusebe baali birandrofa. Bakutwala wa. Birandrofa. Kakati nze ndabirira akalulu. Okulaba akalulu bakuba bulungi, tewali babba, tewali mutawaana. Myaka egyo. Yes. In those years. Mwe bamu ku babba akalulu ka President Museveni ak'ekinaana. Ate naakumaliddeyo lindako. Genda maani. Nenkola ebukomero, abamanyi bukomero. Nempita mu nsozi omwo mwonna. Ng'omulimu gwange ku inspectinga, kulaba bwe bitambudde, then oluvannyuma mpe report. Jjukira nali siri voting age. Era saakuba kalulu. N'ekyokubiri, singa nali wakuba kalulu era mbadde nkakubidde masuuliita. Nejjukira nali mu kitundu ekitali kyange. Ate tetwalina mityana ku ssomero wabula ebukomero eyo munda ye yali constituency that time. So eventually akalulu kagwa naye nga UPC bagikubye nga doctor wafuna 90 ono afuna 10. Oba yali Dr. Ndawula. The name was like that. Nga wafuna 90 ono afuna 10. Naye akalulu ako kaali kazibu. Doctor yali wa DP. Doctor yali wa DP. Ngono wa UPC. Akalulu kaali kazibu. N'olwaleero nkyakyewuunya abantu bakikkiriza bati. Akalulu bakakubira mu kate. Nga waliwo kate, omuntu oyingira eri n'okuba wekka, n'owekola ki, n'ovaayo. So we inspected. The first time okunvugako nga officer. Land Rover 110. Land Rover ya government. Zali 110. I think so. Zezo. I think so. Naye ne banvuga ne tumala. We tumala nga akalulu kumpi kawedde nga wayiseewo ebbanga Mugwisa yampita. Yatuma abantu ne bandeeta ng'omu ku baali balabirira akalulu ke. I wonder how this happened. N'olwaleero naye yanjagala nnyo n'okutuusa okufa nga ndi mwana we. So in the process, jjukira nze siri mu bya bibiina byabwe. Sina na interest eyo. Nze kati nkola mulimu gwange. Bwampita n'aŋŋamba nti gwe mulenzi omuto ntudde mu ntebe kiwanje ssebo. Weebala omulimu kitale ssebo. Wakola wa? Nti wonna mukama wange weetooloola yonna nti ebululu wabulaba nti kyali kitya. Mukama wange nze nalaba baagaana abantu abamu okuba obululu. Kituufu abantu abamu baabagaana okuba obululu. Naye baabagaana ndowooza either baali tebeewandiisiza oba baali si bakifo ekyo. Naffe tetwakuba. Naabuuza gwe wakuba akalulu. Kwanza naffe tetwakuba. Butukuzi lwaki twewandiisizza. Agamba okay, njagala oteeka omukono ku kiwandiiko kino ekikakasa nti ebyo byaliyo bwe bityo. Namala senior 4 nalina okgenda mu senior 5. Bed sheets zange eza white. N'olwaleero njagala nnyo white bed sheets. Ezisooka Mwami Mugwisa yazimpa a pair, very huge one. Nze nasooka okukozesa era nga ku HSC bagamba you boy weeragalaga nnyo. Agwe kagwe na white. Oba mwalimu ne ka Thomas, waliwo ka Thomas njaka kunyumiza mu maaso awo. Kakwano kange kayita ka Thomas kaali katono naye nga kawanvu ddala nga tekali stubborn. Naye nzijukira nga mpa bed sheets nampa enkumbi
yampa ebintu ebiwerako on that day nenva makage yali na sofa set nnungi nenzira yawaka. I didn't know nti ebyo bye twawandiika ne bye twasayininga byali bitegeeza kukola petition yagenda afuuke ki member wa parliament. Nze nali mpa report ng'omuntu wa buli ng'omwana omuto omulenzi yalaba kye yalaba era nga mpa genuinely. Bo ne bagenda nzo ne bakikozesa. After about 1 month balangirira nti yawangudde nembeera surprised and shocked kubanga yali awangudde nali mukola ki nali mumanyi. Eventually naafuuka minister waki wa agriculture. Mala kusoma n'alyoka ategeera omwana gwe yakozesa nti mwana wa muganda we. Oli mwana wa Mesaki nti yes. Mwana gwe oli taatawo oyo taatawo tuli bwe tuki kubanga oyo ne mwami Sebuliba nakubulira luli n'abakulu abalala. So that was a time in a school eyatuwa okutendekebwa okulungi kumpi mu buli kintu era ndowooza nti Mityana modeled me to a leader I have been. Kubanga nafuna omukisa nga bwe nagamba okuba secretary wa debating club, secretary wa school magazine, chairman wa History Current Affairs club, chairman wa drama club. In other words, participating mu bintu bingi ate bwe nvaawo ne participating ne nyingira ne mu highest office. Eventually Obote yafuuka president when amufukirira mu mazzi yali si president, but eventually he became one. And that was an entry point. Sidanga mabega awo wetuviirayo mu 1981 ng'olutalo lugenda okutandika nyingire senior 5 endejje secondary school. Tweyongereyo senior 5 ogiyingidde kati wano Samuel Mugwisa bw'amala okufuuka minister. Yes. Waddeyo okumulabako? No, nzirayo okumulaba ndowooza nga ate avudde ku bwa minister. Tewaliwo ene connection yonna sigamba naye kati gyendaga kati ebyobufuzi bino biraba Ian Kyeyune bwafuuka chairman wa LC5 owa Wakiso. Yes. Waliwo abantu ennaku zino nze mbananya kitono nnyo bannabyabufuzi nti muweerera abaana mujjanjaba abaana mugula emmere olw'okubulya kuwa akalulu oba olw'okubulya kunoonyeza ki kati nnoonyaamu Samuel Mugwisa tewaddayo mulabako? No, first of all bino byonna bye nakola taata wange teyabimanya. Byali bya ssomero. Nze nalinga bw'olaba student be bamuleeta okufukirira reverand oba kalidinaali ngazze ku ssomero. Nga nange bwe nakwata kalidinaali ensobuga mu ngalo ne baleeta akalenzi akali clean. Nze nali prefect w'abagenyi mu primary time ng'omugenyi yenna ajja ku ssomero nteekwa okubeerawo nga bamwaniriza on behalf of the students wane Masuliita. Kakati ne wano kyena participatingamu nze saakigendamu nti nga nze nkigenzeemu wabula batwala someone merit nga bwe banaakera ku machine batwala a machine oba someone to clean the room nga waliwo president wanaakyala. That person talina akakwate ku president. Naye ye president bw'aba agambye nti wano balongoosewo bakiriningawo n'akiriningawo n'atambula n'akola ki n'agenda. So saalina attachment eyo nti ate nina kye munoonyaako. Actually nze we yampa bed sheets nawulira nga ampadde ekintu kye sirowooza nga nako mu bulamu bwange. First of all bed sheet twali tuzirina awaka naye ng'ekisinga obukulu mu byonna right at that time nalinga a normal person. Naye nekirondooza nakyo kyalimu taata wange teyali involved naye ate n'olutalo jjukira amangu ddala ng'ebyo bibaddewo nze nali nnyingidde Ndejje secondary school senior 5 kati ekyo olutalo ne lutandika nga sikyadda waka taata baddusa awaka famire yonna evuddewo ng'omuntu yekka gwe nsobola okukontaktinga okumanya ku bikwata ku bazadde bange oba baabalabako banedda yali Kinyoozi eyasalanga enviiri awo mu Kampala wakati. Olwaliro bakinyoozi bali everywhere. Naye bataata baffe baatindiganga engendo okujja mu Kampala wakati awo ku taxi park. Nga waliwo omusajja ng'alina enviiri zinyirira n'ekiwalaata nga kinyirira ng'enviiri ndoozi azidaayenga nga yakola ku bataata. Kati oyo bwe nagenda nga taata mwamuwulizaako ogwo omwaka ne gugenda ne tukwata ogwokubiri ng'otambuza bigere
ekyalaani bwe kikuleka nga tojja kuddayo ku ssomero na mmotoka ye ekyalaani okimanyi twalinanga loole yaffe ng'eringanga tipa zino ezaleero naye nga eparada ndowooza nga mulimu ebyuma ebitaliimu ffe twakituuma kyalaani. Sokolindeko ogambye nga bw'ojje wa Kinyoozi n'omubuuza taata wamulabyeko ng'omwaka wamala emyaka emeka atolaba ku kitaawo? 5 years. Taata yamala emyaka 5 mu nsiko and the family basisita bange abagenda nga bali mu CP7 naki bakomawo n'abaana abalenzi abato abagenda nga balenzi bato bakomawo na birevu. It was a very difficult situation. Mulabaso TV program eddako tujja gitandikira awo atunyumize how they survived olutalo nga kitaabwe emyaka 5 taliiwo. Abantu abamu mugenda ne mbalaba nga bawagira ebintu ne mutamanya wa trend gye baava. Ian Kyeyune bw'omusanga wa NRM n'omusanga nga president amumanyi n'omusanga abazirwanako bali mu mikwano gye oyinza okwebuuza akakasajja kevudde wano kaaki naye akugambye emyaka emeka 5 nga talaba ku kitaawe bannyina ne baganda be bavaayo nga baki yalibanga n'abamu ku baniisi bo abajjwa baana babasali musala abalwana entalo ezo tetujja kweyongerayo ajja tubuulira bannyina bazaala mu baani bayinza okubeera nga bakola ki mujja bimanya bajja tubuulira. Mulabaso TV program bwebeggwako tufune ekyokuyiga omuntu afune kimu kyomu programu eno Mwami Kyeyune? Nze olwaleero njagala kuyigiriza abantu baffe nti baleme okufuula abaana baffe bangala obunani. Ffe abaafuna omukisa ne tukuzibwa omusajja eyali omusomesa naye nga musirikale nga buli kimu kyonna mukikolera mu time, buli kimu kyonna mukikola nga kiri organized. Singa ekikututte mu ofiisi wali wondabye mbadde ndi ku organization abantu bange bakimanyi toleeta bintu ku mmeeza yange nga tebiri organized. Kituyambye okufuna omukisa naffe okwerowooleza n'okulowooleza eggwanga. Naye bw'onooba nga buli kimu bakikulowooleza nga buli kimu taata yakikola mama yakikola omusomesa yakikola gw'olinganga aliwo to be spoon fed onoogenda okumaliriza nga ne bw'olikula era ojja kulindanga abalala balowooze gw'okole bye balowoozezza. Program bwekyo bwebadde kama abakuume mbeere bulungi mweraba. Soul Television, Femunyo. Abooluganda Mukama yebazibwe amanya agange nze omusumba Alozias Bugingo okuva mu House of Prime Ministries International ate era n'okuva ku Salt Media wano mu Kampala naye nga ate tuweereza empeereza esaasaanira eggwanga lyonna. Neebaza Katonda olw'ekisa kyatuwadde okutuwanirira n'okutugabirira n'okutulwanirira mu kaseera kano aka coronavirus. Mbeebaza mwenna abagoberera empeereza yaffe ku Salt Television platforms zonna ze tuliko okuviira ddala ku free to air okutuuka ku DSTV. Naye nsaba okutegeeza gwabadde atukubira ku masimu ng'otugamba nti oluusi ekifaananyi kikutawaanya oba eddoboozi likutawaanya oba sigino ekubulaabula ey'oku Star Times oba ng'osanga obuzibu ne Star Times ku kisowaani